gua sinzo kusanyukanga bebe kulwa kala kuwa eh Njagala bebe kula balance ninga bola mu music industry oyinza okubanga obadde emyaka gyonnango okuba omwana na very upcoming na kuba tune abantu bebajagala automatically genderawo ku namba ki kunambemu so begenda ku nambemu abantu bwe no kuwa attention atera nawe kubasanzeewo okitegeera just one respect wo sanzeewo kati mahi bebe kulu kyali badagamba yali badagamba mayenya ndi mayenjo zetu kwero kambi nze mwe nyale mu mazebanga dene ovuma government yaffe nayo ze ne to respect okay kuwa respect kwa nina ina kwa ya ingiri de tena kwa ya kubenga mayinja ani mayinja kwa ya mayinja tena kwa ya kubi mayinja ni kwa musu mu kujja wogo bani to gamba mwe bani nitegeera ani asingo kugona kusungo atani kwa labia ya choge bebe kulu Mchegeera fetwa vudeyo fetwa twasanyuse nyoro kuba mmanja tukubya kayimba muzeyi kanungi nyo mchegeera musanyuka nati bebe kulu vayo no kaba cha kuswaziza nyo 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 big size mchegeera kuvayo gwe no kaya nirawo no ga nge kutiti bya mayinja mayinjo yo kubaka kati nedda bebe kulu sibe bigiri gwe manya tuzo mayinja yaze yakubya kayimba mchegeera chiringa bine bya bandi nedda cha following anye bya bandi Omuntu yakubanga akayimba ni kahitinga banne bwe batambuliranga ko bakole yake kyo bachitoke kifansalira biko ibo zio nane tambuliro ekyo bebe ta chakala otegeera ekyo bebe to chakala naye atedanga bukiriti abantu tosobola basalirawo abantu basalawo baba kubyo luyimba lu bebe kulu abane bagamba nti olwa King Michael lwa sinze obo lwa mayinja lwa sinze ugase awo wenyinyi awo bebe yakubyo luyimba iraga ole ruino okuba nambe ebyo ogamba otya Zengamba kire nyimbezo. Nze ngamba. Bebe kulu wakubyo luyimba. Ne luyimba lu tulinda kuba nambe. Okay. Oluyimba lwa mayinja lulino kulembera. Nambe mu muzeyi. Tegedde. Muzeyi akaluza. Muzeyi akaluza. Ndende. Tegedde. Geri namba 2. Namba 2. Nituza ku King Michael. Tiki-tiki-tikinga, abana bayeru tikinga, mune awa gila yero tikinga, abana bayeru tikinga. Nituza ku Big Eye. Alistede, muzei alistede, mwitegeera. Nituza ku Nituza ku lakusasila. Wadelu cha aliru kia, nina unaruludelu. Kuna namba nya. Namba nya. Kati oru. Uruwa bebe kuru, niluku wata namba tano. Yeah. Kwe gamba, in other words, ya jabude. Kwe gamba. Yalukoze lulunji nenda yajabudde aha ruli ku namba 5 so I know lwano kula anti ubela ku namba emwali ukaje yuma yinja na fitu bwe ne sawe ojako mayinjo zako King Mike tuone ebyuma no bya recording demo muzeyi yabimuwa ulimba dozalawa ante era kati chovola ba mayinja studio yakole demo limba si ya bebe kulu si ya samu manana King Mike studio yinakole demo limba si ya bebe kulu si ya samu manana nenga te studio ya bebe kulu Bebekulu ya gamba president mbageze tukulile mwa studio era na ajikola na yafe bayinde ba enyare oba
mikwano gye kutegeera naye ate olugezigezi lweyaleeta ku studio lufulemesa okuba ntugenda okukolera enyimba otegeera olina kunywa mwenge balina okukebera enjaga balina okukola biki otegeera so ebyo byateekawo byebyokuba nti katiabalemesa akolerayo na mutabani we babiri bakolera mu studio ye era twagimulekera kamera yazireeta nungi nnyo naye ate era nze ngenda kugenda kunoonya social vibes ashutike vidiyo yange ya luyimba lwa campaign lwaki nansonga bebekula ebyo ebireka emisoso mingi nnyo ate nga gavumenti yakola ki emabega kunayogerako naawe nga tubala enyimba ngoŋŋamba enyimba zozo bebekula talina luyimba lusinga luyimba lwewali okubinga hit aina enyimba aina enyimba naye naffe tulina enyimba bebekulu bwagamba nti Michael tolina music nga wakiŋŋambye muwulira abazala ye otegedde kubanga ate nze ensi zenna akagendamu bebekulu talina zituukamu otegeera nansi nsi nyingi nnyo bebekulu mmanye ensi zagenze naye zange nazo nyingi nnyo lwansonga nyinga zange zezetwaza mwezi ensi kuba situnda seminti ntunda muziki so bebekulu wagayo naagamba Michael tolina muziki ate awo tuba tugenze ate mu bato eyokuba nti ate tulwanira bya music bebekulu eno si esawa gyalibaddajjo okugamba nti Michael tolina music lwansonga nti the top three abayimbi abasatu beba Uganda beyali emanyi Bobi Wine bebekulu Chameleon kati ate Bobi Wine ali ku levo ndala nnyo yamuleka ayagala kutwala Uganda yonna nakyali mukulwanira bya music ate Chameleon naye ali ku levo ndala nnyo ayagala kutwala kibuga kati bebekulu obanga oli awo mu bbanga okitegeera nga banno bakulese eri ate togwira Michael wa Michael yabaddewo okitegeera tojja wa Michael kingisa akulemye kenza akulemye bonna bakulemye bwewetaddeko okitegeera ate tojja wange nkwegayiridde kubanza tojja kunsobola tojja musabula tomanyi ate naye akimanyi bulungi osobola musabula bulungi nnyo okitegeedde so bwetuba tukayana musicale akakkane bwetuba tunoonyeza president Museveni akalulu amanye nti tunoonya ng'omuntu omu naye tozalawa tozalawa bebekulu tozalawa waba ona otandika ebyokuzalawa bali bonna b'ozalaye bo tebasalawo tebamanyi nakyakola emabegakaawo nga mukyali ku podium ng'okyakwasaganya podium onawe wamuyambirako mu bebekulu yankubira essimu bankubira essimu ng'ekivulu kimutudde mu bulago ekya Golden Heart nanga Michael nkulaba n'omugagga tukoze tutya Michael gooliko nesooka ne musindikira dola bibiri kuzange kuzizo Joshi yazikima yatuma na Joshi kubanga ye big size yana mugamba tata madesa bakumirayo kachayi naga Josh kajao Joshi na jao mtwalo nsambu muwe dola bibiri just in respective njegera mbalumu wanangane kuzwe chetu kuzwe chetu kuzwe mugagga woyo ne mugamba nzo mugagga wange che mugamba atewe utakusalawa so ni namba Brian White nga boss bebekulu aina ekivulu Golden Heart ne tubadde tuyetaaga tuguleyo ku table oba omuyambe mu ngeri yonna Brian White n'agamba nti ekivulu ekyo nina mumuyamba naye sijja kugenda nekola ki muyite mbeeka engeri gye muyamba bebekulu yavuga hama n'ajja emunyonyo n'apaakinga ku podium nemwaniriza bulungi netumuyingiza mu tent nimugaa yogeramu n'omukulu ebifaananyi mbiina njagala mbikuwa bitereri abantu n'amaloboozi ogalina tewali kyesiina ogenda bitereri abantu owulira bebekulu n'akwasibwa omutwalo gwa dola n'afuluma emunyonyo n'agenda zetegeera emiliyoni asatu oba musanvu nampeereza ku ssimu yange ya mobile money mitwalo agaomutwalo nampeereza emitwalo ataano nanga Michael webale nnyo webalire ddala kakati nze ye yali anyambye eki bwemani namuyamba ekintu ng'ekyo ng'atenze ku lisiti y'ennamba oli agakujjako otegeera oba munyonyi waliyo esho Michael tumujjeko esande ezange zebagenda okuzula mu NR tebasobola zikwongera ngaokoja eki ngonziye ate era ekyo tekiyinzijja mu pate yange naye banakola batya nze ndimuwagiza ate natandika owagira nga simanyi tenakasente kalikola ki kalivayo so bebekulu wetereze omuntu aba alina kye yakuyamba nga tonnaba kufyuminga nnyo mujjukire bemanakola ensobi nenga bebekulu bali badde wesonyiwa nnyo programs ezo eza politics zitulabisa kale ne kyonyiiga nnyo kuzimba mutima kusanga kubakkekimuluma kyekimuluma neeze mwetondera wamugamba avuya mu politics nagamba kuba bamubuuzanga ebibuuzo avuya nga tabiddamu bulungi nga tulaba atulabisa
zama chuma njia kuyimba muganda chita mtegeria kati ni mugamba biyeso njia tukume mkuu muziki yanyiga yanyiga iradala miova wanyiga manyo mtu anyigulukuka ate mtu abayi nache yakuyamba chijukirenga nawo weko olebe mulemesa wantu walala waina kola chi kuita waina kuita si songa yange kupembe ko ma songa yangu ndi full figure kumufulumia kuba full figure chitufu yaliko ku list nne mukatebe yatula yayingira na atula wabula ne bamuyita atenga yatude waluba bebe kulu ne batamuyamba chibi nyu lecho chivumirira leso kuvumirira ina ndi aba NRM mtegeda bamba manyu fena fena tumanyiti full figure atera aba NRM bali ne baziza ko nanyu kubanga nze full figure twetwala ne full figure ngachali mu people power nemugamba munange birungi biri NRM na mana kolatia nemugamba full figure jangu bulaye musobola no bujuke no zongo bujaye nasanyu kayo ngo full figure ze full figure ze mu NRM nakole milimu nabaraje batasobola kola ba ministry full figure taina security ngabebe kulu jaina taina security kusasira jaina utegera full figure taina moto kaze baba taina moto ka milioni lukanga utegera ne milimu jakola ate yali wako kufuna hiyo nate babaze kumkolo ngo utegera mune mula banga bamutwala ne mutava iyo gama ate mumutwala wa at least tujja kola chinonga full figure takoze ne mutamwanira chanumye nyo chanumide dala ere chintu echo sagala chidemu kubawa era singanze ndaliwo nali badde chingira mu ngamba tewa full figure mu fulu nya nafika tfulu me kubachira ika disrespect ya bayini aba yini achokale no damu kulwani ro yini ate no damu otegera no damu kulwani ro yini so tugume tumaema inja abaya zera atukuba akayimba oza bale nambe mu ro namba 2 mbagambi ije mayiko eh omuntu abuka atya machi indie chibuye Kampala na Gentinga chokolu mana agamba kwa msaidio ya inembisembi. Nenga ise kuba director wechibina chaali mwati nga baina sente nyingi. Ngatebe itawagaga. Ngatebe itawagaga. So, chenja gala, abantu basimeko. Abantu mpoli denga bogele vigambo bingi kubalamu. Abantu lawe bante kama vigambo kukela kubalamu. Mwleke mwleo akawunga ninyo. Chengela, tuwale akawunga ninyo ama. Ukula ganti nze sisi haina problem na balam. Nze sina mutawana na anko balam. Ukufa wili na gini na maso gini. Bili na haba fulumia. Ani na ani? Ya bu ya Edith Kene jama. Edith Kene ulijumu ani. Ha, mpia hafe ya mkula zenga mpia. Mkula zenga mpia. Mbado, mbado wa njiti jari. Edith Kene. Yeah. Ulijua wa gaga mero. Amba zeni yake mero. Ni inji na hawe. Iwe ne kumi. Edith Kene hawe. Yeah? Alude mgaga mero. So ya tulete debi ntukikatebi ya tulaze. Alayuka. Yabala zendo aba azemu kuba wa music ingeri jaina studio ya imba ko overdose ya hidi tukawa de backup singer wa bebe kuri banga jini nga nerewe machari ya hii hidi tike mga adotoka kwecho chino nyeleze koke nda china mtegeira so bebe kuri tukawa de tusaba studio yeyo mtegeira okeleze kumachaka gawajita yako na wana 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 solo kujo kuriko jinga ya music Njoma lideo cha kusasira, kusasira ya kutuwa laki wa president. Si kusasira ya kutuwa laki wa president. Omrundi yovwaso kira ndala. Ila chimanyi ila sichega, nila nchimwe waniza. Ne kusasira president wa waya gama ati Mike unenda kuyamba. Kusasira kumi ya umu Mike. Mitege ila, anatebu, notu wala muba lala. Mitifuotale zava kukubanti, zate mfocho genda, te wanzijira yonte, ayushenge ila. So, tuwa tuwe taka tuwerumu. Kulevu, tuwerenga tuwe yamba. Tuwerenga tuwe yamba. Kupasa suwe nandi kathi. Okuvalo wantu wa president todda nga yokumulaba nitubere no mutima okukola ki okuyamba uya uyamba gana nafe sikuyina ko problem kweba zira wantu ala niwa abamu zize bagamba gwe gwe ese bala mwati kwa gama kutwale yes so kye kyo tubere omuntu omu tukolagane tuve mu gugula gana no mu tugula gana tuliveko yes maiko maiko bebe kulu bwana akuyita na akubuza byonna byoyogedde wa chechidako nze njogera ebintu nga njogera bya mazima bebe kulu ebyo namba dembi sirikide ne bebe kulu ndaze nnyo nti ategu wanyiga nnyo sebo utegeye ondaze nnyo mbogo ate wanyiga nnyo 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 kukatu akatono bebe kulu muze mulwanagana n'abantu ne mudingana ne mukola bino ne mudingana ne kati nze musajja munono nswaza nenzi jya okumu za ko ikololo novao na bimba nenzi jya ku birthday ya kamilioni okubu zako no vao ya njiba chiti utege wakuma muko muko ne kule ensi yo never respect so nze nkuwa respect era nja kudda mungu sange era nja kudda mungu zije maso kuna jaku kuba bikono tunze
Tunaweza president 7 akalu tuwe mbio kaya nile nyimba.